kwettanira ekigambo kya Katonda. Ekigambo buli lwe kijja gy'oli kitwale wulira nga kikyo. Haleluya. Luka 1:28. Awo n'ayingira omumwe n'agamba nti mirembe gwe aweereddwa ennyo ekisa, Mukama ali naawe. Naye ye ne yeeraliikirira ekigambo ekyo, n'alowooza okulamusa okwo bwe kuli. Awo malayika n'amugamba nti, totya Maliyamu, kubanga olabye ekisa eri Katonda, era laba oliba olubuto, olizaala omwana wabulenzi, olimutuuma erinnya lye Yesu. Oyo aliba mukulu, aliyitibwa mwana w'oyo ali waggulu ennyo. Era Mukama Katonda alimuwa entebe eya Dawudi jjajjaawe, era anaafuganga ennyumba ya Yakobo emirembe n'emirembe, so obwakabaka bwe tebuliggwaawo. Awo Maliyamu n'agamba malayika nti, kiriba kitya ekyo, kubanga simanyi musajja. Ne malayika n'addamu n'amugamba nti, Omwoyo Omutukuvu alikujjira, n'amaanyi g'oyo ali waggulu ennyo galikusiikiriza, era ekyo ekirizaalibwa kyekiriva kiyitibwa ekitukuvu, Omwana wa Katonda. Laba Elizabesi muganda wo, era ye ali lubuto lwa mwana wa bulenzi mu bukadde bwe. Guno gwe mwezi gwe ogw'omukaaga eyayitibwanga omugumba. Kubanga tewali kigambo ekiva eri Katonda ekiri bulw'amaanyi. Maliyamu n'agamba nti, laba ndi muzaana wa Mukama, kibe ku nze nga bw'ogambye. Haleluya. Awo malayika n'ava waali. Tulaba nga ekigambo kizze gy'ali. Ekibuuza kiriba kiti ekyo. Haleluya. Mu butuufu nga malayika byamugamba tebikwatagana, tebisoboka. Ojja kubeera olubuto, kisikiriza kijja kusiikiriza, ekirizaalibwa kiri nga tebisoboka. Naye ekigambo kivudde wa Katonda. Naye omukyala ono ne yeekuuma ekigambo ekyo n'agamba nti kibe ku nze. Haleluya. Mirundi emeka gy'ogobye ekigambo kya Katonda? Mu butuufu nga malayika amugamba ebintu tebikwatagana, tebisoboka. Naye kubanga ebivudde eri Katonda, yagamba nti kibe ku nze nga bw'ogambye. Haleluya. Naye folusi ne bakigamba bagana olyoka otandika nze era bakyagambye nze, ng'olabira ddala tebijja. Abooluganda tuyige okwekuuma ekigambo kya Katonda. Buli lwe kijja gy'oli, wulira ng'okifuna, wulira ng'okiwuliriramu emirembe. Haleluya. Katonda tayawukana na kigambo kye. Atugambye wano mu 2:3-7 tikubanga tewali kigambo ekiva eri Katonda ekiri bulw'amaanyi. Haleluya. Mirundi mingi tugenda tutunulira ekigambo kya Katonda n'okiraba ng'ekya bulijjo. Haleluya. Ono omukyala teyayomba, teyeemulugunya, teyagamba lwaki nze. Haleluya. Nandika nti nze agenda okufumbirwa ate nze gwe mugamba ebyo. Haleluya. Naye yakkiriza ekigambo kya Katonda n'agamba nti kibeere ku nze. Haleluya. Era n'akyekuuma. Gwe emirundi emeka gy'ogobye ekigambo kya Katonda? Haleluya. Waliwo lwayogera naawe wekka. Oluusi oloosa ekirooto, oluusi bakutumidde omubaka, naye n'okireka awo mu bbanga ng'owulira si kikyo, owulira tekiggwano, tokirabamu makulu. Naye tuyige okulaba amakulu mu kigambo kya Katonda. Buli lwe kijja gye tuli, tuwulire nga tukitwala. Haleluya. Ekiseera kino kye tulimu, tuddeyo ku kigambo kya Katonda kye yayogera eri obulamu bwaffe, kubanga tuli mu kweteekateeka, tuteekateeka emmeme yaffe, tuteekateeka omutima gwaffe, tuli mu kweteekerateekera nti oli omubaka ajja asange nga tweteeseteese, n'omubaka gwe tulindirira asange nga mu butuufu tusaanidde. Naye tusooke tuddeyo ku kigambo kya Katonda, twekuume ekigambo kya Katonda, tutambulire mu kigambo kya Katonda. Weekubemu ttooki ojjukiremu ddi Katonda lwe yayogera naawe, kikye yayogera naawe, bubaka ki bwe yali akuwadde, oddeyo maaso ga Katonda. Haleluya. Tukomewo ku kigambo kya Katonda, tukitambuliremu, tukyekuume, tukikole. Haleluya. Waba alina kye yakutumira n'akugamba kikole, Katonda tayawukana na kigambo kye, akiwa ekitiibwa kubanga ye yennyini
ago ge maanyi ge gwanoonya amaanyi gendera ku kigambo kya Katonda. Haleluya. Mariyamu yakikkiriza era n'akyekuuma mpaka nga kituukiridde. Haleluya. Malayika bye yayogera yabyekuuma n'abyesigaliza n'alindirira mpaka nga kibaddewo. Owooluganda naawe Katonda buli lwayogera naawe kyekuume, kitambuliremu, kisabiremu mpaka lunaku lumu kijjako era kituukirire eri obulamu bwo. Haleluya. Tulina okwekuuma ekigambo kya Katonda tukisabiremu kisobole okutuukirira ku bulamu bwaffe. Buli lwe kijja n'obireka oba okiresa mu bbanga